Anenze natuza ni yange mbweri ku mauledi. Wakakana wava ku byensi. Mukama Katonda omanyika nkubulire. Bwe nali ntandika olugendo luno waliwo kye mutamanya. Nze nateekateeka amaka ga mirundi ebiri nga mwete mumanyi. Okakasa. Neno bagambye nze bangamba era ndowooza ne gundi no waliwo omwami oli eyanfunira sibifo. Yeyeka amanya amazima. Ateze mwami oyo bamuyita Kigundi yeyeka amanya amazima nti nateekateekanga amaka ga mirundi ebiri. Eyo mu kyalo gye mwalaba gye nazimba akayumba nakazimba lwa byekwaso. Bagamba ag'ekiyuniize baali baagala nakuntwalawo mbu alina emizigo ne mbagamba nenga nalina amaka amateeketeeka obulungi ennyo nera kasita byonna byatabuka nenzire wange neneebaka kyeyamaani ne yeereega ne mutunuulira nga ne moroka gye nvuga tasobola gigulira mupiira gwayo. Alo omukulu wangi taate ogamba otya eyo? Sina mutawaana mpazi gwe mwetuli ng'ombuzeeko abaddaani ono wangi abaddaani ono Edi era nakitegedde nti kati kenkubidde kyeyamaani ate mbadde sibimanyi ge mazima nakitegedde nti kati kenkubidde kyeyamaani naawe ogenda kunkubira. Ogamba otya? Sina mutawaana. Abasajja ba Buddu nga bakufuukira ekizibu luli. Abaki? Aba Buddu gye wagenda luli. Aba Buddu? Ku Radio Buddu. Baluwa? Masaka. Ate nga nze sigendanga ku Masaka. Tajukira wagenda ku radio nga nalaba bateeka akantu ku radio ku gundi yaabwe ya Facebook nga balaga nti muziba abadde agenze simanyanga agenze kusaba buyambi biki. Neno kati kankubuulire Edi. Nze nina ebintu bingi byenda byempulidde mu ggwanga muno. Ng'ebirala sibituukangako na kubituukako. Okakasa. Kubanga kati ng'ebyo bye baayogera muzibe ajja kujja n'emmotoka simanyano n'ebyuma. Naye omukazi nga ye yasinganga n'obyogera munnaye. Ate omulenzi alayika yali mukwano gwo ye kuba yagambanga tasobola biki era nze nabayamba kuba baŋŋamba. Akati wuliriza emmoroka njirina era ku olwo najja naye ensi yonna n'egiraba. Bo ne beefuula ab'olugezigezi ne basigaza ebintu byange. Bino eby'omunju bye wali oyagala. Eby'omu nnyumba bye nali nnonye. Bo baagamba mbu wali ononye bidongo. Ate nali nnonye byange eby'omu nnyumba bye nali naleka kubanga bw'oguza omuntu ennyumba ebintu oba tobimugulizzaamu. Ekituufu. Kati najja n'emmoroka yange nnonya ebintu byange bo ne beefuula ab'olugezigezi ebintu ne babisigaza ne bampaako obuntu bwe batayagala. Anti omukazi nawuli agamba obusaati bwe bwabadde bwa mu kiveera era nabukute ne mbuteeka mu kiveera. Kati nno kankubuulira ekintu kimu. Bw'okimanyi nti eyo takyayina kyayinayo yadde. Ani? Oyo omukazi. Okakasa. Yatundatundayo dda takyayina n'omuvubuka yadduka ddayo kugambye ebintu byaba tabangukira. Kati ate kyekyabaawo aye nze ndudde nsogera nabo ge mazima. Kati kankubuuze Edi. Nze nakoma bayamba kubakyusiza lisiti za bidongo ne baziza manya gaabwe kyokka kwe nasemba. Kati ebyo ebidongo biraba. Babitunda ebidongo bye nagula miliyoni 2 babitunda emitwalo 6. Katonda wange. Olaba nze oyo omukyala. Nali muyamba buyambi asobola okusavayivingira ku kitundu okwo. Ne mugamba nze ngenda kutegekera akalimu kookola nkaseetinge bulungi nnyo kubanga obwongo bwange. Nze Edi nina obwongo bw'abantu 10. Nange olaba nze kasita navaayo obuntu bwe baali bampadde nenzira mu maka gange neneebaka. Ne kati wonkubiridde ndi mbuliri mpumuddemu. Nasigala kulya buli, nasigala kugejja bugezi, nasigala kunyirira bunyirizi.
ate kati olayika era onyirira ddala ate akasente tolina n'obunene kati ngenda mu kiro 8 naye bannanga Ivan simuli mwanze mbadde sibimanyi kuga ekyamaanyi gyako ate bambi nanyiigira omanyi lwaki yanyiigira mbu baamugamba ndi mbu byonna bye twali tukola nze naawe twabimanyanga kaakati nno kankubuulira ekintu kimu nze teri ajja iwendi nampita emabega naye nalowooza nti anaasigaza emirembe kubanga Katonda omu n'omulaba asala amazima bannange nze buli kimu ntwala yakadde n'enkisiriikirira era nze kasitoolira nga nsirise ku kintu gwe linda bulinzi kiddako otumpadde n'amapya nti omukazi yatundawo dda mugamba mutyambayembe waliwo olumu tropic gundi point nenjiwuliriza naddala nga ku bata ezibaddewo emabegako awo bato zaani ez'abagundi eza bine crossfire ezo zi crossfire buli kye babadde balanga nga njibeerako ekyo kina anenze natuuza niyange embwa eri ku mawuledi wakakana wava ku byensi Mukama Katonda omanyi kankubuulire bwe nali ntandika olugendo luno waliwo kye mutaamanya nze nateekateeka amaka ga mirundi 2 nga mwe temumanyi okakasa naye nno nze baŋŋamba era ndowooza ne gundi waliwo omwami oli eyanfunira SB4 yeyeka amanyi amazima mwami oyo bamuyita Kigundu yeyeka amanyi amazima nti nateekateekanga amaka ga mirundi 2 eyo mu kyalo gye mwalaba gye nazimba ako akayumba nakazimba lwa byekwaso bagamba ag'ekiyuniize baali baagala nakuntwalawo mbu alina emizigo ne mbagamba naye nga nalina amaka amateeketeeka obulungi ennyo nera kasita byonna byatabuka nenzira ewange neneebaka kyeyamaani ne yeereega ne mutunuulira nga ne muroka gye nvuga tasobola gigulira mupiira gwayo ate oli musajja w'abakyala nga bwe waŋŋamba nkugambye ne muroka obumuroka gye nvuga tasobola kugigulira mupiira gwayo ate oli musajja w'abakyala nga bwe waŋŋamba nkugambye ne muroka obumuroka gye nvuga tasobola kugigulira mupiira gwayo omuntu otandika okwambala nigiina erimu ekituli noga nti olinamu ku magezi ate zokombuli ebyekiyuni byali bituufu n'omwana eyakujja wano kuleeba wetwalya nga ova mu kkomera yaŋŋamba yakutwala mbu ku maka mu kiyuni ne bamugamba kago naŋŋamba gwe jankupe ne mugamba Ivan yaŋŋambye muve mu bintu kati Edi kankubuulira amazima bwe twayawukana nga bantu okuva mu kkomera nasula ku kanisa kubanga obudde bwali buyise nga sisobola kudda mu kyalo nedda walole nakujja ku kooti lwe wali ozzeeyo okuwulira nga bamaze okuwa beyiro tetwagenda n'onvumira kuleebaawo biki kati n'otabuka n'ofuna owa boda we yakutwala kati nze kati nno kankubuulire Edi kankubuulire nze ebbanga ddene lye namala mu Bende nga bannamawulire nze mbeenoonyeza bwe wakola emboozi eyo abataka nga beepanka mbu nze bangobye ku kitundu tebakyanjagalayo eyo eyo nze eyasooka ogiraba bw'ati nankubira bwe yankubira naawe ate bwe wali wakankubira akaseera katono naye tewambuulira mazima nti waaye mbadde ku kitundu nenkola bino nenkola ne biri era kwe kukubira nenkugamba gijjeeyo awatali ekyo ngenda kufuna looya nange nenjijjayo nze nkuse mu kooti era bwe nagenda okuddamu okumukubira naŋŋamba musajja abijjeeyo awulidde essaawa ya leero ddayo ku kitundu ebintu bye nali ntaddemu obwongo n'enzimbira omukazi oyo wemanyi nti omukazi oyo nali namuwola ne sente miliyoni 2 atandika okubaako byakola okakasa era eri gye yatunda ekasanda nze namuyitayo mpola eri gye yatunda ekasanda nga bamuwa sente ezisembayo nengenda nemwekiika mu maaso n'abasirikale emmotoka nampa sente zange miliyoni 2 okuva olwo nze siddangamu kwogera naye
sente ezaali zitukayanyaze miliyoni 2 ze nali muteeredde mirimu gye kubanga namanya awo talinaawo kyakulya. Nange nali neewuunya bwagenda surviving. Olaba kankubuulire Eddie. Nze singa ndaba. Singa obugagga bwendiko buyitirivu nnyo. Naye ekinsumbula kiri kimu butalaba kubanga ekisooka Katonda yampa omukisa. Buli kyenkwatako bwe nti kyereeta kyokka. Oli mutu. Era nze ennaku zino mbeera wano bantu be banoonyako chairman juzi namunoonyako awo nga ndi mu kubonaabona n'akaana ako. Akaana kange. Oyo omwana wange bwoya ne nnyina ne maama we. Ate chairman alina bingi byatabagamba. Kati kyogamba chairman takugambangako nti mukazi wange amumanyi. Yagamba tamumanyi. Nti mukazi wange tamumanyi. Yewa ayogera. Ate abo abaana. Yagamba tabamanyi. Kati kankubuuze. Ani yawutese bifo enamba z'essimu za mukazi wange ne bamunonya mukono gyali ne bamutuukako. Yewa ayogera agamba tamanyi. Kati nno nze kye nakola mwe bannamawulire kwe kuba kweka akaana ako. Naye nga gye kali. Bannange emirembe gye kalimu. Kali ku mudidi kalya. Nze Mukama Katonda yayamba nategeka bye nategeka ne biyitamu siina kye mumenya. Okakasa. Naye kakati oli wanze gyompeyo ka interview twogere. Ani? Igwe. Nze mmotoka gye nnina emitwalo 22 ekijjaawo sinakyusa kudda ku masannyalaze ssebo nkyanywa amafuta. Ate bw'oli gwe ezo ssente tosobola zituukamu. Naye lwaki onjerega? N'emitwalo 2 nze nakugambako nsindikire emitwalo 2 ku ssimu yange. Nze bwe wali oyita omunyaze nnyo nti nnyinza okunyaga emitwalo 2 ku ssimu yo. Nedda. Nze omusajja yankwatirako emitwalo 50 ng'ayagala ngende nkole interview ku TV ye. Nazisindika ku ssimu yange bwe nalemererwa okugendayo nga ndaba sijja kugendayo ne ndagira abantu abalaba ne mbaga muzimuddize ku ssimu ye yennyini sente ya 22. Era yakola obusungu buyitirivu nnyawo bingi n'agamba talina na emmotoka ekyalo kyonna kyagiraba nga nzize nayo. Kituufu. Dureva najja naye chairman ow'ekyalo gye ŋŋenda najja naye chairman ne bamwogerera ebigambo biyitirivu nnyo mbu ogwo otudde musambu asimanyi otudde ebiki ne mugamba gwe sirika. Naye ebyo byonna abantu baaboogera obaleka kati chairman alina kaki olwaleero luno. Naye kati omanyi kye tugenda okukola? Nze mbulirawo oba oli Kampala nsuubira okujja nzije bwe mbulirawo nga si wala nze tukole emirundi mingi. Ne chairman yennyini baamubuuza nga ngenza okunonayo ebintu nti omusajja omutwala ludda wa era ne twogera gye ŋŋenda. Kubanga najja n'abantu 2 nze nali wa 3. Kati abo wennyini awo ku ggombola waliwo omuvubuka eyatuyimiriza ne yeeripa mu mmotoka eyo. Twayawukana naye busegaffe nga tukwata nozani bypass. Naye nze ensi yonna sikweka. Naye oli eyankolera ku by'omusango guli gwe mwansiba. Kanso Timothy. Yamala nankubirako ne mugamba wendi bw'otuuka Busega ng'oli wakundaba. Nze wendi siina buzibu naye okuva olwo taddangamu kunkubira. Omanyi omusajja oyo yali mu lukwe nga mwenna mukolera wamu. Nedda ate bambi ye yali anga ayagala kimu ku promotinga mboozi ye nti yakoze interview ku Muzibe. Yayambye Muzibe. Ye yali talina kyabirinamu. Ate waliwo ekintu ekyasimbanga okunnyiizanga. Omusajja ndi munzikiza. Ndaba nzikiza siina kintu kyonna kye ndaba mmwe ne mudda wali ne mugamba omusajja alimba alaba naye tulina obusungu ga bunuma bano bannamubenda abandigaye nti omusajja wuuno kati asambye akaggi. Katumwekwateko naffe tufune amasannyalaze.